Ate mwatu kusaidi ya Bobi Wine ne oppositioni ebintu byandiye yongera okutabuka olw'ensonga nti fena tujukira nti amaje gava yuko emabiga kawo negalangirira negagambanga ate ababba emundu n'abalumba zi police station ezenjawulo bano ba oppositioni ate bebaina omukono mu kikolwa nga kino ate mwatu kyaddaaki ekigudde ennankulabye nkoko baana PROJOURN media ate tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zona eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo nagamba osokanga no likinga video ate mwatu omalo kikola ekyo n'ojiwulira paka lwo commentinga endowooza yo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda yonna gye musinzira okubanga ku mukutu kwe muli mbagamba kye mukola kirungi nnyo era tubebaza nnyo. Yes, fena tumanyi nti emabiga kawo ate aba Magere nga okuyita mwogezi wago omukulu Felix Kulayigye yavaayo n'akakasa eggwanga nti ebikolwa bino ebyokulumba police posts n'ebitebe bya police ebyenjawulo ababikola ba opposition ate nga fenna tumanyi kyebayita opposition essaawa zino ye mukulu Bobi Wine. Abakulu bano bataddewo embeera eraga nti buli kye bagenda okulumba oba police post oba n'emundu ezigenda okubbibwa byonna bagenda biteekanga kuba opposition. Awulira nayenga kiteberezebwa okuba nti waliwo olukwe olulukibwa ogezaako okupininga grupu ya Bobi Wine ya nupu nti bebali mbikolwa nga bino olw'abaana batereba basibe babaseeko emisango gya treasoni era n'enkya ya leero abazigu balumbye poliisi enankulabye ku nkya ya leero ate mwatu wabaddewo n'okuwanyisiganya amasasi nga poliisi ebagugumbula okukakana nga poliisi ebasuzizza magazini y'amasasi. Ndowoozo wulira eggulire lino liri ku bukedde ndowoozo wulira ebintu nga bino era okusinziira ku ASP asiimwe omukulu oyo blogger Bible and Politics yavaayo era n'abyogerako n'agamba nti bino mukyabiraba era bagenda kubba mangi bagenda kubba emundu nnyingi naye nga bateekawo embeera nti opposition y'ekikola ogezaako oluvannyuma lw'okuvaayo n'egamba nti gavumenti esebengerera oba enaali okugwa kati yesaawa mbu batandike okuvaayo nawo bafune mundu olubajinafuye ndowoozo wulira ebintu nga bino balumbuye bazze babyogerako bayogera ku byoko ky'amasomero nga waliwo kye baagala oyisaawo ne boogera ku bya lockdown bino byonna abantu baabitegeera ono politics abantu baamuzuula owokusetinga abantu baabitegeera naye nga ye update gye nkuleetedde olunaku olwaleero PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.